Wetogera polisi akwata abantu munana abateberezebwa okwenjira mukuta imamu wa Masjid Nur esangibwa mu district ye Bujiri. Okusinza ku mwogezi wa polisi mu ggwanga Uganda Fred Nanga ategezeza ng'abantu bano munana bwe balina akakwate bwe bali ab'oluganda era nga kiteberezebwa nti ekyasiza seeka zenkayana z'ettaka ze babadde batambuliramu. Twasobodde okufuna abakugu baffe abalwanyisa ebikolwa eby'ettemu mu ggwanga okuva ku CID headquarters aba flying squad ne polisi yaffe wansi wa Busoga East era ne basobola okukwata bano omunaana omulino wa boda boda eyasobola okusaabaza eyali alina emmundu ne munne omulala. Era ekifaananyi kino ono agamba nti abantu bano ye famire ya Koita Suleiman nga ekigendererwa omukyo kiteeberezebwa okuba kwe kulemesa omusango ogubadde gusuubirwa okusalwawo ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi gwe tulimu. Ono ategeezezza nga omusango guno omugenzi bwe yali yaguwangula wabula Koita Suleiman n'ajulira ng'ategeeza nga ettaka lino lye bakaayanira bwe liri erirye. Famire eya Koita Suleiman basobola okutuula ne balyoka bafulumya omupango ogw'okulaba nti basaanyaawo obulamu bwa Sheikh Mutumba ng'omusango guno tegunnaba kusalibwa ku Lwokutaano olwa wiiki eno. Era kye baakola kwe kufuna emmundu n'owa boda boarding eyali agenda okubatambuza okulaba nti ettemu lino likolebwa. Wabula kati bali mu kuyiga omuntu ng'ono yakulemberamu okutta omugenzi era okusinziira ku mwogezi wa polisi Fred Nanga ategeeza nti omuntu yenna agezaako okuyamba omutemu ono wakubeera nga naye avunaanibwa. Ono akikkaatiriza ng'enfa y'omugenzi bwe talina kakwate ku ddiini ye gy'abadde akkiririzaamu. Tukyali ku muyiggo ogw'oyo nannyini kusitula mmundu n'okukubesa ekyasa ekyaviirako Sheikh ono okufa. Ekifaananyi tukiyina, amannya ge tugayina era naye amanyikiddwa. So tuli mu kunoonyereza ku muntu oba tuli mu kuyiga omuntu gwe tukola ki gwe tumanyi. Waliwo abadde batandise okwogera nti era ettemu ku baseeka nga bwe byali mu 2016 libadde lizeemu ekitalo ekituufu. Kino ettemu lino teririna kakwate ku nkola ya ddiini. Mu bufu bwe bumu era poliisi evuddeyo n'etangaaza ku biwandiiko ebyasuuliddwa mu bitundu bya Kampala ebitali bimu nadda mu kitundu ky'Emakindye mwetegereza nti bannabyafuzi bano okuli Alan Sewanyana, Kasibante Moses, Robert Kyagulanyi n'abalala bwe batannaba kuggulawo musango yadde statement yonna ku biwandiiko bino ebyasuuliddwa. Poliisi yaffe e Katwe eya Kampala Metropolitan South yatandise dda okukola, yaguddewo fayiro ku bibaluwa bino kibakontumya. Naye nga bano bonna aboogerwako wano 13 tewali yatuwadde statement. Osanga statement yaabwe esobola okutuyamba ku bino ebizze ebifulumizibwa n'okumanya lwaki mu bammemba ba Parliament abawerera ddala ebina baanogoddeyo bo 13. Wabula agambye nti nga bo poliisi batandise nadde okuyiga era n'okunoonyereza ku bintu byonna ebitambulirwa mu butemu buno. Oba abalondole ebiwandiiko bino ebifulumizibwa mu byuma bikalimagezi bagenda gezaako okunoonyereza ani eyasoose okuteeka ebbaluwa zino ku kompyuta n'abisaasaanya. Yisa Kigongo ku lwa Channel 44 Oluggulo.